ba njagala kubebaza njagala kubasiima mutugoberera buli kiseera butubategeereza ne bukabanga kaseera kabadde katono mutugoberera basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe gegange era ne munywanyi wange muganda wange mukwano gwange eyambeererawo nga bangobye ku lediyo neyampanga emitwalo etaano yekka mu benakyazanga yekka besigi n'asasulira ennyumba kaweesi omugenzi n'ampa ebijanjalo n'akawunga basatu bokka basigadde bonna banjagulira kyebamwagala bantu bameka bewafuula kye bali bayitirivu ababaka bameka bayita mikono gya FAO mu programu eyo ate abaganda ne banzigulako olutalo olw'okukolagana n'omunnalwanda nange ne ŋŋamba nti yalina obwongo obutegeera obukwatagana n'obwange sijja kuleka abaganda tebalina kugulako lutalo kubanga ate kabaka wa buganda ye yasenza abanyarwanda ddamu mpulire kabaka wa buganda yasenza abanyarwanda mu buganda era muganda mukulu waffe Ssemajjigo omulemirembe obwakabaka bwa buganda bwe bwamuwerere London n'asoma n'amayizayo degree yasooka n'eyokubiri era kabaka n'amulonda nga deputy katikkiro we so relationship yaffe ne buganda ejja ebaddewo era ejja kubeerawo forever so mwagala nnyo era ate nekiramu tuwasizzaamu tewali kika mu buganda kitaliimu musayi gw'abanyarwanda kakati naddala ate abakungu tewali kino nkyogera sikiddamu tewali famire mu buganda etalina musayi gw'abanyarwanda kakati ate okuviira ddala ku ntikko mpaka wansi abakitegedde mukubire mukamenga buli tukwatagana ne Frank Gashumba twogera ku nsonga ezitukwatako fenensi yaffe twogera ku bitukulaakulanya twogera ku maka gaffe twogera ku ebyokusinza twogera ku politics kubanga ya shaping egwanga all around mu Uganda kino nkyogera nga ntya Allah obanga ntya Mungu obanga ntya Katonda tewali bantu baali bakola show nga Gashumba ne basajja mivule ffe tuyina competency ffekka okwogera ku buli kintu ate nno kitugusa ekintu kyokka kye tutayogerangako gy'emipiira egyo gyo sinza gyogerako kuba buli mujye gagimanyi n'ekirala olina ekintu kyewayogeranga nti abaana bannayuganda bamanyi omuzannyi azanyira mu Maniyu bamanyi azanyira mu Arsenal bamanyi omusaala gwafuna bakoci baabwe webale nnyo oli afuna bumi kyekyatugana mu kubyogerako otegera tubogereko gofuna kyenkana ki twayogeranga ebintu ebinspiring abantu ebintu ebizaamu abantu amaanyi era ntwala omukisa guno okusooka n'embeenenyeza mwenna batulaba essaawa zino twakola omulimu gw'amaanyi nze ne basajja mivule naye ndoza politics ate n'atujja ku layini kati tukomyewo wetwakoma wetugenda okutandikira tugenda kwogera ku bintu byonna bye musuubira nti tulino bibadde birina okwogerwako ate nga tebyogerwako ekirala ebbanga litumaze nga situli ku mpewo abajega bangi batekinze over airwaves abajega bonna bafeke master buli mujega yenna kati ali ku radio ne tv so finally we are back kyetulina obasuubiza kiri kimu nti tugenda kubeera as neutral as possible kyetufa emyaka etaano from today we emyaka kumi from today omuvubuka ali e Masaka ali e Busoga ali e Mbale ali e Mbarara agambe nti obulamu bwe bwakyuka kubanga basajja mivule kino kikulu nnyo nti teri munnabyabufuzi agenda kukyusa bulamu obwo oba we NRM oba wa DP oba wa people power oba ekibiina kyonna enkyukakyuka gye weetaaga mu bulamu bwe gwandaba essaawa zino gw'olina ogyetuusaako kino kanki kino enkyukakyuka gye weetaaga mu bulamu bwo teri muntu ajja gikuleetera mu bulamu bwo it has to be you okyogedde emyaka gyonna buli program gyetwabeeranga kubanga nkimanyi bano bannabyabufuzi bonna be mulaba bannabyabufuzi bonna be mulaba oba omubaka we NRM oba we FDC oba wa DP beekolerera bokka kukyusa bulamu bwabwe gwandaba essaawa zino njagala otunuulira ababaka oba opposition oba be NRM embeera gye balimu ne bwe baali so nga kyenkulaga bino bye mpulyamu mugende mugyeyo enkalalala simanya mukebera erinnya lyo ofasiritatinga bano babaka bakyamani beero si oba bakansala so enkyukakyuka gye weetaaga mu bulamu bwo gwe mwana muwala ndaba essaawa zino gwe omwana omulenzi teri agenda gikutuusako okugyako ggwe and I can tell you jendo yoweri Museveni ne wava mu state house enkya gwe nga tokyusizza mindset yo era ojja kusigala ng'oli bubi awo nyini ogambye nti tugenda kubanga twogera ebintu ebali tebyogerwako
Frank mubanga lino litubaddewo lya wiki ewedde neno gye tulimu wabaddewo bintu bingi ebiyitaga okwogerwako abantu ababitegeera abantu abanoonyereza abalina obukugu mu kukola research alina program we mbadde ne bagamba nti tukola ebintu bingi ne Frank era office ya Frank buli desk waliwo computer research mwerere yes, yes. Ne tujja kumpewo ne twogera ebintu ebiri research ebinoonyerezeddwako it's very important okumentioning nti airwaves ziwambiddwa abantu abatatekwa kubanga beboogerera eggwanga successfully never Uganda in the diaspora never was anti abwe bateko kokogerera Uganda bana Uganda bonna bali ebweru tobanenya kubanga toba blaming singa ku kyalo omuchinja aja abawe nya menkapa na atabalaga anti waliyo nenya mensava to blaming abajugula successfully abajega bonna batekinze over airwaves TV zone na radio zone na lwaki the media. Most competent brains in this country successfully zipulinze back Nesiva mkudiscussing ebitu byegwanga. Kati nda process mukoka. Yakulukuta. Alete ebisasiro, ebikebe, endagala, ikongoliro. So tulina okuvaayo bana Uganda abali Germany, abali London, abali US, abali Canada. Baagala nnyo okumanya the reality eri ku ground. Unfortunately, media houses in Uganda tezibalaga the reality. Amawulire tegategeeza press conference. Amawulire gategeeza ogenda on the ground. Exactly. N'ogakola kino ogaleeta. Nemwe n'abali Qatar. Abali Dubai, abali Yemen, abali Saudi Arabia, abali Jordan, mwabana abato abakola emirimu. Temu giving up kino badde nkiraba nyo ngamuga amambu nabantu abana babatira kuma wanga fine. Naye percentage ki yabana Uganda efiride ku gwanga? Teweza na 0.01%. Lwaki timuvayo ne mu profiling n'abaana abali ku kyeya abali Qatar abali Dubai abali Yemen abasucceedinze abatakoseddwa no abaweredde baganda baba bali wano abazimbidde bamama baba amayumba eyo naye tumugiraganga ko mulaga eyakubiddwa ne bamumenye engalo ekyo nzikize ranchi vumira kina kikumi ku kikumi ne time etuse ne the other side of the story ekulechi eveyo tulina ngegwanga kitwalabye tubale tuluddo kiraba mujiria UPDF si mujiria UPDF mujiria Yoweri Museveni ya Yoweri eche kirala kinne munyisa nyo kuba the so called opposition in Uganda successfully mulemi yo branding ati amajia gali mugwanga mu si majega gwanga majega Yoweri Museveni lwachi UPDF ene yatandikete UPDF is a product of NRA NRA yes NRA yekora NRM. So tosobola kwogera UPDF notayogera NRA. So amaji agali mugwanga muno ngabwe twogera tigali presenting the broader Uganda majega Yoweri Kaguta Museveni. Ngaba mugamba mwe mbwa majega obote gatta abantu bwa majega amini. Abantu tugaite gani? Ngai mugaite gani? Lwaki abantu abatigwa ku mulembe guno? Lwaki abantu abatulugwanyiziddwa amajega no kimugamba ati amajega mu 7. Gano majega mu 7 ngai ye. Buyaita agamini, agamini. Gana amaje ate na agamini goga aliko na government no obote. Nega na amaje, amaje UPDF kiringa ngabo labe grass eno yange. Okuva 1980 paka kakati commander ni chief wago aliogu. Yewe Museveni yasala omusirikale kigoba kuza musirikale kigoba demoting so from today temudamune muita amajega noti maje UPDF mugaite Yewe Museveni defense forces no wonder na ibwa tu yagaita yes. Nga amazo kwamba buyinza kakati twalabye generali omu eri tumuyine gwe bagamba nti yakube sase risoka nga bagenda okuwamba emundu ekabamba bayingira munsiko nga ali ku generali gwasinzaako eddaala eri limu former me commander atenga gwali gwe yabadde anenya mu lwatu nga amukambuwalira amukorokota okutegeera nga yali ame commander okutegeera kakati ensobi ezabaddewo n'amunenyeza mu lwatu okutegeera olinga si munenyeza ekigambo okunenya kyangu nnyo blasting kyeki mu Luganda okukayukira namukayukira ekisooka nze kisikiziganya nawe mu Uganda general yomu mu Uganda mulimu omuntu ali omu geno Yoweri Museveni yes certified abano siba general kati tumwene kya mufula general kubera mu nsiku ate bakugamba bali omu nsiku abantu abakola kye bayita liyo vita yali geno sale geno rejema netibatayo kyaligonza
tumwine buli wa yogera yogera kimu zenda kube sasa lyaso era bali ye kabamba bagama yali kuba tafunye instructions era ya accident yeah in the process ine abamaji banyire bafira na yabali bagenzo kulumba kabamba ukitegera ndozo so nze bembanjogera muita general out of courtesy kubanga behavior ya general tumwine yera zemu yenga eri totally to the eri contrary ku behavior ya general wabera oyogera ki ku musajja guyabadde akayukira cyabadde kibinyo nyonyomboza rwaki musirise adamu iwe wawe sebo geno angina geno angina yabadde mu full military uniform nebito jibe byonna geno tumwine yabadde nga ava ku famu ye muleya muleya na mugamba our forces ekigambo mwicho mwakitegedde our forces bani ukitegedde our forces ekisoka geno angina nebo yali badde yakoze ensobi yonna geno tumwine yali badde amusamuninga mu ofisi ye kubanga musinge kitibi ate mu mateka geno angina salebo yali geno tumwine bwe yali ise angina yali sose muyita yekka namubuza kyali kitya nga mukuru munne then inaita bano muganda wange Chirumira n'abalala neyo mu brastinga in front of his bodyguards in front of his CEO na eranze singa na badde angina na badde mva mu maji singa na badde nechize ku kino ekibuzo nyikuru nnyo kibadde kibuzi bwa nnyo nti si geno tumwina asole bikola geno tumukunde mu bantu be inspecting amugwanga kuno mara tumukunde oyo tumukunde one of the best brains in Uganda geno tumukunde oyo yaleta kisobola abada so chikola geno mugira no waliwo abantu bannanyini kana majisi gamwe chechiri kya chogamba kya badategeza nti tukoze kinene nnyo okukumera inya lye jeri ya our forces CUPDF boba ni awa